strong woman. Ayanganga bintu bingi. Tokkirizanga kulaga nsiti wa broken. Tokkiriza kulaga nsiti. Abalala bakufightize obalageti. Yes, you give them a chance to celebrate with them. So musawo yaleero amanyi. He's smiling. Aisha sinamu buzibu bakutoye omutima gwange. Nakwagala nnyo remember very well. Namukyali kulwekisenda high school. Aisha sikulinamu buzibu. Nsaba Mukama atuyambe azzeewo collection yaliwo wakati waffe okuva n'olwaleero. So kati badde nsaba twamukolera oluyimba baluyita omutuulo legacy. Yes, legacy. Bali kujjukirako kiri ogenzi kimanyi lwe tuluyimba nga tuludediketinga gyali okulaga kikyalese mu ggwanga. Nsaba owuliriza ebigambo. It's a danceable tune. Njagala kati tujjewo whatever is going on between us, like right now, tumala bamwenamwena mwe down to celebrating ye obulamu bwe na kikyaleseewo. Hallelujah! Are you ready to celebrate? Okay.
Nakati n'ekirala nayimbye ne muwala wange Shakira akayirimba ng'akaweereza kitalo Musumba kale kusaba Shakira ojje. Hallelujah. Yanjola esikati yagipanga gye nayambalanga wamu ne Grace yalimanyi gye twava nga tujja eno ne tukola bye tukola n'akugamba yeyantuma by the way Shakira sinze Shakira nabbi yeyantuma Shakira tukikubira engalo ez'amaanyi kuba engalo ya Shakira libiddeko ensonga nze Shakira Nash yakuyimbira sula bulungi eyakuyimbira Kaagwamu Negera bijja Bible band ebaddewo eto twebaza Mukama nti n'enkulu ekomyewo ekitiibwa ddala kigire Mukama agali awamu geegalo n'ennyama kime tugende mu maaso akayimba kano twakaweereza kitaffe mu Katonda kubanza nali simanyi kuyimba muzeyinanga ng'osobola wekirizemu nti okola ki Onako nasoko ikolimba na ikolimba babaisha na chikolerera. Sinuali utawamani Gamuli mudo kufa Mwenapale wangamba simanyi na pyo mukasi ya hivi Nebaka molisisha simu sola lembo Mukaba mulungi Sore river nasokera konene baza mukaba nasokera kati spring natani kila kufunya bedi Nemba sura mulungi wali Kaagwamu wali nja kutoa omuntu kati yaliko muzeeyi agenze tugenda lukola vidiyo ng'agambye Jackson yategeke kamera bw'aba avudde mu ddwaliro naye Mukama bw'asazeewo tulina akayimba ke twamuyimbidde nga tuli babiri
tulina show egenda eya revival band egenda okutandika later on bagenda kuba bategeeza twagala tumukolere show ennyimba ezisinga eza revival band yeyaziwandiika okubeera ddala kunamya omukazi so twagala tubalege omusajja ono ejjinja ly'abadde atadde mu music industry ng'alina katemba yadira ennyimba za bandi zonna n'aziteekamu emizannyo kati twagala tukimukolere essaawa eno kuba yali yatugaana okuyimba CD era tusaba omusumba olusonyiere tukubye CD kubanga ennyimba tubadde tetunnabazikwata bulungi so twagala tukube live wano ennyimba nga bwe yali